Senga wabana. Wanjimu. Nsanyusa okulaba. Nange okusanga. Webale kunsuulira ku mwoyo. Bannange. Wabula ndi musanyufu okulaba. Ko oli oti? Gyendi. Oli bulungi? Oli mutya? Nkulaba akanyiriro. Abaana balungi tebalina buzibu. Kirungi. Bawala muli mutya? Bulungi. Muli mutya? Senga. Nobeera n'abaana abakulu bwe bati nga sibamanyi. Abaana gye bali. Mbadde mmanyi bali abato. Neesuubira mwannyinazi yagambyeko nti nzija. Yankubidde naŋŋamba ojja. Kati yankubidde naŋŋamba ngende nno n'abaana bano mbaleete. Genda nno n'abaana? Lindako sikutegedde. Kyotegeeza nti bano abaana bakizza. Abaana baffe. Abaana baffe. Baana b'omukwano. Kankubuuze Senga. Mwannyoko alina abaana bameka? Waayi. Sajja naawe bimanyi tebamubalira nzaalo. Yaŋŋamba alina abaana bana ebweru. Wano ninawo abaana babiri. Mbadde nsuubira wabulayo abaana balala babiri. Alina abaana 5. Wabula mumwebaze muganda wammwe. Abakoledde omulimu gw'okuzaala. Kati kambuuze. Obajje wabbo. Wano nagenze wa maama we ne muno nayo. Bano mbadde mbeera nabo mu kyalo. Wangi maama. Obadde obeera nabo mu kyalo? Nina ennaku. Pulosi nina ennaku. Kati kambuuze. Ono maama we mulala ne bali maama waabwe mulala. Bamaama banjawulo. Bati. Buli omu alina maama we. Wabula mwannyinamu akoze omulimu. Buli omu akola ki? Ebizibu bakazi bamusumbuwa. Kazi bamusumbuwa nga awasa bwagenda. Ate munaye mulanzo nsanyusa kuwolereza mwannyoko. Kuba buli kyenkuloopera tewaliwo embeera ku ssimu n'enkuloopera kantu n'otaga munnange bw'atyo mukwate empola munnange musonyi gwe buli kimu oba owolereza mwannyoko. Abakazi bamusumbuwa nga ate naawe oli mukazi obimanyi. Nga awasa ono bwagenda naye kati ke twafuna ggwe. Kati twamala. Ogenda oli muzibu nze nkwewuunya. Oli muzibu. Si buzibu. Kuba ku bbanga lye mmaze ewa mwannyoko. Naawe mwennyini ebbanga lye mmaze naawe nga nkwatagana naawe. N'otaŋŋamba nti mwannyoko alina abaana. Yesaawa. Oyagala kudduka? Njagala genda. Nze nno mbadde mmanyi okyaliwo ng'ogenze bukyali. Njagala genda kulaba kaana kange ndudde okukalaba ne maama. Kati bbe waka bamanyi nti ojja? Nabagambye. Bakwesunze? Banneesunze era. Kale tewali buzibu. Osobola okugenda, sirina buzibu naawe. Kwagaliza mirembe myereere. Neyanza kanso. Oyiyeeko ku nsaate olabe nayo bw'etambula. Wabula nga bwe naggamba nti bw'oba otuuse eyo n'owulira ng'omutima guga nti oba naalizeeyo n'enkola wano oluggi luggule. Osobola okudda n'okulaba tunaba tetunnafuna mukozi mulala. Yinza okuba eyo n'okirowoozaako n'ogamba bakanzireyo nkole tekigaana kudda ate n'okola ki? Bwe tuba tetunnafuna mukozi kuba kyemmanyi nti kati mu kaseera kano tugenda kuba tutetenkanya ate tufune omukozi. Kale kanso. Kaakati nali nti naggamba nti Nalukenge bw'aba akuwadde ssente nze sikwongera. Tannaba kumva. Teyazikuwadde? Nedda. Kale kati sooka omumputireko nga tonnagenda. Wangi mukwala. Obadde bize? Mbadde nkyategeka kajuisi. Anti munnaagenda. Nne Joani. Wangi anti. Osazeewo ogende? Anti. Angambye ssente zaakulema omuwa. Akasente. Kale era Joani. Tetwateesa Jowa. Neera anti tewazimba. Nnabe ngenda kuwa. Nalukenge. Ekikulu kya byonna si kuteesa nze kye nsinga okwagala kuba nti afunye ssente ze. Okitegeera?
Kituufu naye Kale. mbadde sinaba kuzifuna. No, saagala bingi. Kikulu kya byonna nze kamuwe ssente ku lw'erinnya lya famire yaffe. Twagamba naga $5,000. Ye kanso. Kale, faako obalamu ezo. Neyanza kanso. Kati zino zo zimpeera akatooko. Neyanza kanso. Kale. Neyanza ddi okunsasulirako. Ate ebyo sibyagala. Kaakati okukoza otya banno obadde obasiibuddeko bw'obadde nabo ebbanga lyonna oba? Mbadde sinabasibula kanso. Bano baafuuka nga baganda bo basibayite obasiibuleko. Ne bw'onooba ogenze eyo n'ofuna ekintu ekirala tekigaana ojja n'otulabako n'otubuuzaako. Ne oba oyagadde okukomawo okole. Bayite. Mwami, nsaba kunsonyiwa byonna ebyabaawo. Waayi yali yaŋŋaana okugamba. Yali yagaana naye nze gwe oyogera naye nga tuwogera bannange n'otangamba nti mwannyoko alina abaana. Ate biri byammwe oli balumba nali manyi yabigamba. Oli muzibu era ekyo kyonkunyiigiddemu olw'ekyo. Tonyiigira munnange mwannyinaze yali yaŋŋaana okugamba. Neewuunya abasajja naye maama mwannyoko ono musajja mu basajja yeebale agukoze yeebale. Mbeera munnaye abakazi si bangu. Omufuna leero ate n'agenda. Ate nga tasobola kubeera yekka aba alina owasa. Era bw'awasa n'azaala omulala n'oli nga yekyanga ng'agenda. Naye tomuneenya bambi. Wabula nnina ennaku. Si nnaku mukwano. Nina ennaku. Kuba nnina wano abaana. Simanyi na kumanya oba waliyo n'abaana abalala. Kati mbadde nsuubira abaana 4, baabano bali abaana 5. Ogatteko owange wa 6. Be baana 6 be nnina mu nju. Teri bala. Bw'abanga yaŋŋamba alina abaana 4. Nojja n'abaana 3 nga nninawo 2. Kitegeeza waliyo abalala. Ate gwe olina otuzaalira abaana. Nze muzzukulu. Olina otuzaalira abaana. Nze Pulosi. Oyo asooka gwe mba mubeerako temunsuubiramu mwana mulala. Mba nzaala biki? Ku luno olukunkumuli lwaleeta nga wakyaliyo n'abalala be simanyi abajja. Wano nninawo abalala 2 nze ngera nnyongerako nga nzaala. Nze Pulosi. Kati temufaayo. Kasita ab'ebweru bazaala nze nja bboola. Ana ababo tubaagala. Temunsuubira kuddamu kunfunamu. Ate mu baana bo mwe muli omusika. Omusika owaki? Owange. Naye bannaye muula tosiima na kusiima. Ate mwannyoko akuzaalidde abaana 4 abawala. Tosobola kujjamu musika. Nze njagala wuwo. Nze temunsuubira kuddamu kuzaala namu. Njagala wuwo era ngenda mukubanja. Ebyo bamulamu ate kati nkutegedde oli muzibu nnyo bwe mutyo bwe mweyogeza wabanga osobola obeera n'abo abaana ng'okimanyi baakizza. N'obeera nabo mu kyalo ebbanga lyemmaze nga nkwatagana naye nga tonnyega. Maama noonyamu abo omusika. Naye kasita ekirungi toli mu muzigo. Abo abaana baba bamala siri muzigo naye ate tekitegeeza nti muyina okummanyiira okundeeteranga abaana mboole. Saagala Nedda mukwano. Mpulirizaako. nze nkuyise si bwe kiri? Bwe kiri. Tisirika omwana mbadde njagala olaye nga muwa ssente ze. Okitegeere nti musasudde. Kyo nkyeyanziza naye. Anti mbadde mbagala munnamu n'agenda temumusiibuddeko. John obadde ogenze nga tukusiibudde nawe. Sisobola. Mmanyi kati mulinga baluganda. Si bwe kiri? Musiibuleko munnammwe agende mumwagalize emikisa eyo gy'alaga. Ngoye yangu yogenda. Rita, ebbanga lyero era lye nagamba. Nze ndaba papye. Njagala agenda kulaba omwana wange ne mami wange. Gira nawe obeerawo. Naawe. Omuleka agenda alabe ku bebi we, alabe ku mami we. Ajja kuddanga abalabeko. Nze Joan bannange ngenda kumiisinga. Ndayira nange ngenda kumiisinga. Kyokka nange ngenda kusubwa. Kyogera nkoyo okuba mukwano gwange. Ngenda sigala ndi mukwano gwo. By the way nja kujja mbalabe nako. Omanyi kati oli mukwano gwange nnyo. Era obadde mukwano gwange. Kati nno kati ndi mukwano gwo nnyo. Oba ogira osigala. Nina bye njagala okukola ebirala naawe. Kale ndowooza kati mumugere otandika okufumba kola mirimu gyonna nga bw'abadde agikola. Ndowooza abayigirizaako engeri gye babikolamu. Size kuyigiriza nakande mbadde mbeera ennyo naye mu kiyungu. Ate gwe nyawayiza okufumba. Joan era ebimu yanjigirizaako.
Okyabijjukira? Njabijjukira mpola. Kale mukadde omundabira Yekansa. otambule bulungi. Oleme tambula ng'obudde buyise. Kale oke bulungi. Bye. Bye, auntie. Bye, Victor. Bye, mwana gwe nakumisinga. Nkoze bubi. Gwe mmanyi ekikuluma. Otya mirimu. Olaba nakakande. Bye. Mondeke namwe ngende ndabe bebi wange. Kasita ogambye ejja kudda. Ejja kudda. Kale genda weeyo n'obudde totambulanga buzibye. Ye auntie. Bye. Kale Bye, Joan. Bye, Rita. nawe buddeeyo okubyamu. Bye. Olidde ensonga ezo naye neeyanziza nnyo byonna. Nsaba ompulirizeeko onsonyiwe. Sirina binjagala twogere. Nkwegayidde mukwano. Bw'oba owulira oyagala ntambule nkuviire wano osobola okukikola. Naye bw'oba si kyoyagala ebyo saagala byogerako. Kale kamale okutegekera ekyokulya okogenda okole. Uli otya? Mulungi. Mama ali atya? Mama mulungi. Ekyo ekirungi. Mwana uli otya? Jjajja ali atya? Uli bulungi. Ekyo ekirungi. Liita ogamba ki Liita? Jjajja mulungi. Ekyo ekirungi. Kati wano senga wamwe wabaleese we wange era we wammwe waka wamwe wennyini mukitegedde. Nekyembasaba kiri kimu, mama wamwe njagala mumuwulire si kumunyooma. Bwe munaamunyooma ajja bakuba. Mukitegedde? Mukitegedde bulungi? Njagala mubeere bawulize abaana abalungi. Kale muli baana balungi, kale kambasinke mugende muzannyeko ne bannammwe gye bali eyo emmanju. Musooke mugende muzannye tujja twogera ne ssenga. Singa abaana Wanje. ugamba otya? Jendi. Oli otya? Gye tuli nnyabo. Gye baleko. Kale nnyabo. Mulimu gwe wantumye ndowooza ogulabye. Omulimu ongulabye? Neewunyiza n'okwewunya nadde manyi tojja kugukola. Koze naye omukazi nga mukambwe. Mukambwe. Mukazi mukambwe. Abakazi bwe batyo. Ayi nali manyi mwabyogerako. Byonna twabyogerako. Omukazi lwaki tewamugamba nti olina abaana bataano? Omukazi lwamala gamugundirawo bigambo ddu. Oyogera mpola mpola naye bwe mukkaanya. Naye nga omanyi ebyabakazi asooka kwekyanga nadde eno nadde eno naye ajja kumala agonde. Entegera y'abakazi ogimanyi. Omukazi olina mmukwata mpola mpola. Ate abakazi balwawo okusalawo. Okitegeera? Abaana tababonyeebonye. Tekisoboka. Omanyi entegera y'abakazi. Ana yabadde mukambwe. Naye kirungi akkiriza. Ajja kukkiriza. Akkiriza. Ayi no olina omukwata obulungi. Tekiriko nakuŋŋamba. Mukwate bulungi. Ayi manyi naze kansuubira tolinayo baana balala. Sirina. Kuba olutalo lunaabaawo mumuleeta. Njaddu kulekamu. Era kiba kyetaagisa kuzaala mwana mulala. Yajja omumuzaala. Sikyaddamu kuzaala bbali. Kirungi ate yalina n'okunzaalira omusika. Okirabye. Baabi mukwate bulungi. Nkusuubiza. Mwannyinaze sibiddamu. Omukazi abadde mukambwe. Nze mmanyi enkwata gye nja omukwatamu. Agana okuwonyaawonya abaana. N'omukwata otya? Ate olina omukwata obulungi oyo omukazi. Kuba mufumbi. Banaye gwe Aisha obadde ng'obadde obuuza obadde luddawo. Banaye Madina wange. Nga mbadde ndudde okulaba Aisha wange. Nga mwendi mukwano. Nga tompereza wadde n'akasente ku mobile money. Mukwano ennaku zino esente ziganye gwe tokyaziraba. Banaye wali wammanyiiza. Kera. Nze munno. Ki ekiriwo? Tewali ogamba. Ate no muyita oti? Ono kyali wange. Ono gwe wagattawo. Yali akasente ko ke wali ngompa. Mukwano. Naye bannange Madina. Oba kine sente mwana gwe. Bannange Aisha ndeesa olugambo olwokya. Balumpe fumita emboozi. Okiriza omutima ogugumiza bulungi. Nnyo n'amaanyi. Aisha kimwe muno Yunuso agenda kuwasa. Yunuso wange. Iye. Oli oke. Nkugambye agenda kuwasa n'okwanjula kuli mu process. Agenda kuwasa omuwala yakubyeko ekibaati. Sumulula.
agenda kuwasa omwana muwala yampise nangamba ebintu byonna enteekateeka zonna zawedde. Kuva ddi byatandika ddi era ng'obimanyi nga tombuulirako? Yangamba mwakyankalana. Yangamba mwakyawaako akasajja ako kale. Yensonga lwaki nakuyise. Kuba Aisha ali mukwano gwange ate bambingo mpaka sente. Kati kyekikuyisiza nkugamba ekiri ku ground Yunuso agenda kuwasa omukazi. Naye obusajja obumpi. Akasajja ako nkononedde mu sente zange. Kyekyali omukwano ngo gwali mungi. Musajja oyo nga namuwanga sente nga manyi tukulaakulana kumbe yakwanamu bakazi balala. Asese. Bannange wamwanga ki? Nga gwamukwana gwasinga okwagala olyoko muwe sente. Nedda mukwano olwo omuntu omuteeka mu sente kukulaakulana. Bampadde buli kimu kyonna kyonna. Kyotegeeza nti biri serious nnyo bwe bityo. Ndaba ono. Aisha, sooka ove mu byokabo ogenda kukola otya? Mpozi nga saayonka ku bbeere lya nnyabo. Beerawo nekyokola mwana gwe omusajja ogenda tajja kuwasa mukazi mulala nga nze wendi Aisha waabwe. Aisha toleeta lutalo. Naye nkubuulire yiyaawo ekyokukola. Natandise dda. Aisha natandise dda. Obusungu ate bwaki? Nze nkubiddeko bubbiza ate otandise bireeta mu ntondo. Madina, manyi olina ensonga lwaki wakubye essimu. Olinawo pulaani. Weri. Bwokwata bukwasa akakadde okampi olabe ekigenda mu maaso. Byonna ebintu mbirinnyemu eggere. Kakadde konna. Kangi nnyo. Naye Madina akakadde ogenda kugula ttaka. Ndaba nnono. Naye akakadde konna. Ku musajja akakadde kangi. Nono omwana azanyisa ssente. Nzanyisa ssente yino sikiwe kati omwagala ndoza mbireke. Musajja wange mwagala. Nkole ntya? Aisha, ono muveeko. Wamugye waye. Gira emikwano gwe giti. Omanyi ssente zamutaddemu. Aisha, wamaze ntemerayo kontemedde nnyo nono omukolo. Mbudde nnyabo. Sibera naso. Bulungi nnyabo, basibeta nnyabo. Yebale gyawaka. Kale sebo. Namungyebale. Kale nnyabo. Gigenzo gitya leero. Bwe gityo mpola mpola. Pozi gwe. Nange gyendi sirina buzibu. Ng'oli musanyufu nnyo. Obadde onsuubira kubeera nti. Mwali manyi engeri gye naleese abaana. Taata ogenda kubeera mukambwe nnyo olwaleero. Lwaki mbanyiiga? Lwaki mbanyiiga? Olwedde abaana bazze tewakyali kyakikolera. Baana babba wange lwaki mbasibalabirira? Kiwola Prosi nkwagala nnyo. Abakazi bangi bali eyo naye nga tebasobola kulabirira abaana babba baabwe. Ali kyova olaba Mukama yannyamba nalonda nnyo. Oli mukazi mulungi nnyo. Okitegeera? Gwe nkubaganya. Ate kukubaganya ki? Bye nkugamba bye bituufu. Awo nawo si wabi webale kumpaana naye toddamu kunnimba. Sigenda kuddamu kulimba kuba kati olaba awo mu lugyawo ngenda kukuzimbirawo akaduuka ng'obeere ng'okolera waka. Kankalinde sirina kyakukola. Naye lekeraawo kunnimba. Nkikomezaawo. Toddamu kunnimba. Naye kati Prosi olaba otya nga maze ozimbawo akaduuka n'ozaalayo omwana omulala. Otandise. Ku baana bonna be tuyina abaana 6 oŋŋamba nyongereko. Kagwe kikwetagisa ozaaleyo abaana aba? Oweza abaana aba? 2? Bano abaana be tuyina bamala, abaana be tuyina bangi. Tusooke tukolerera abo bwe baliba bakuze nga tuzaala abalala. Prosi, buli mwana aba n'omukisa gwe. Bakatola nga nze sinnafuna baana nali ndi mwavu. Naye kati abaana we bali amaka nazimba, abaana we bali basoma buli kimu. Tugira tulindako ebyokuzaala. Nze kyembadde nsaba nkolera bye wansuubiza tomanya mu maaso eyo gye bujja. Kozi n'ekirala mbadde nsaba onfunireyo ku ssente z'enviiri njagendako mu saaluuni. Njagendako mu saaluuni? Njagala kola tolaba nga zikadde. Ngenda kubya anti saaluuni yajja kuyambeko. Oyo mukazi namugaana okudda mu mutwe gwange. Ati lwaki? Saagala ddemu kukwata mu mutwe gwange. Toyongerako birala otandise. Kyenkusaba kimu. Nga bwe ngondedde ebibyo. Nange ngonderaako olw'olumu. Mpa ssente ngende mu saaluuni bankole enviiri. Kale Prosi nzikiriza. Genda ali emitwetwe ogye emitwalo 5 bagenda bakusiba enviiri. Kale nnyawo.
bingi byennyinza okukola oyo Yunusu nsobola omugalira mu nnyumba nsobola okunyika engoye ze nze omukolo ono nsobola ogusaanyaawo ne ngulinnyamu eggere. Norini nkoze ntya? Omanyi kye tuba tukola musajja muloge kuba mutaddemu ssente zo nnyingi. Zo nnyingi naye bannange bintabudde n'okuntabula. Onaloge Yunusu gwomanyi ono ebbanga lyalogedde Yunusu olimanyi ono obulamu bwe bwonna bwabadde ne Yunusu abadde mu ddogo naye lyakola tebyagana ne bakugoba kati bakubyeko ekibaati. Oba nkole ntya ddala? Wamanyi nze pasene zange teeka ku mobile money njagala ssente. Katukanye soko osale ku ssente ezo nga nze asalako kwata essimu kale nze mbadde mayogena kwata essimu onyigenyiga oteeke ku ssimu yange ssente. Naawe olimba nnyo akakadde kangi kati kaba kangi tubireke kabawase nze nerire oluwombo. Sokwoleke olindeko okuwasa naawe ebyokuwasa wamma tukole tutya? Naye Aisha wanju olaba otya bwe tugendayo oli omusajja waffe soppe n'amutuwambira n'atasobola kugenda ku mukolo. ate gwe nayitanga naawe Norini abanayo ebyo nalina mubidiiringa era mubiteesa mpulira gwe soka ogambe nti ssente zigenda yingirawo mu ddakiika eno onyige n'essimu yo oteekeko ssente zange kati bye muteesaako byonna nambiwulira muwambe Yunusu nze sirina Saidi ampasa ne gwe ngenda naye era wotampa ssente Yunusu ngenda genda mubuuse mugambe Aisha yategedde ku bintu webiti ne webiti era planninga kuwamba ebyo byonna mutandiko bipulaninga. Omanyi sikusuubizangako ne sikuwa nze omanyi nze njagala nnyo ssente sikusuubizangako ne sikuwa era nnyo ssente mpise naawe nguze naawe nkumanyi kakkana ngenda kutemera kwata essimu ngenda kutemera teekako ennamba Tachimanyi namba yo njina ate njimanyi ngenda kutemera. Kyayagala tachimanyi. Gwomanyi engeri gye yagaddemu omukazi oli. Panange Madina togaziya fayiro. Naye Madina muganda wotunda mutunde. Katomanyi kye tuba tukola. Gusoko ombulira olunaku lwennyini. Owulira olunaku lwennyini lwagenda okwanjula. Nagambye bampadde emitwalo 10. Emitwalo 10 za kola nviiri. That means omukolo gwa Sunday. Sande eno yennyini. Ulira bwabuuza naye Madina okujjako nga toyagaliza munno omugamba ku nnaku olusemba yombo omukolo. Makwata sente ozipe kati ngenda kuwaayo sente era okimanyi era sente zomba ngenda kuzikuteerako ku mobile money. Ate nga wasoose kaba nti akadde kangi gwe kwata sente ozipe tonnyumize. Kati no ngenda kuwa kamu abiri. Wanjinyabo. Ate wale kye nankwagala muganda. Mama omusajja yakuwaaki. Bwoleka.